AKASATTIRO oli otya mukwale? Ndi musomba. Munnange mbadde awo nga ntambula tambula mu kitundu nga checkinga ku bantu bange ab'omu kitundu. Ye musomba. Nenga makanzi gye nkulabiko. Ye yanziza musomba. Obadde omaze ebbanga ddene nga tolabika kukya kito kyajja sikyakulaba nenga kampitewo nkulabiko. Musomba, ebyatuuka ewange by'ebintu byazobuwala. Omwami yakyuka completely. Olw'okutanula asembayo we nnali eyo. Omwami yakomawo nga sinadda waka. Omwami n'atabuka. Omwami n'ayomba ne mungamba mbadde ku chaaki. N'angamba ku chaaki nange ogenda kulondako kati. Saagala kuddamu kulaba ku chaaki. Saagala kuddamu kwera nsonga ya ku chaaki yonna. Nkwagala waka. Ati musumba. Nefunamu obuzibu obw'okuba nti mbuze ku chaaki nga sikyajjayo. Ebizibu ebyantuukako ewange byo nalaba nga chaaki egenda kunkyankalanyiza amaka. Nga ntuuse okulondako chaaki n'omwami. Kitegeera. Byebyo musumba. Sister Tina, wesige Mukama. Mukama byonna abisobola. Bayibuli egamba mu Zabuli ana mukago nnyo olusooka. Mukama kyekiddukiro kyaffe era ge maanyi gaffe. Omubeezi d'atabula mukulaba ennaku. Nze nzikiza nti bw'oneesiga Mukama n'obeera ng'omunoonya ng'osaba ng'osiiba agenda kutemereka weetali era ajja kukyusa omwami wo tajja kusigala kyekimu. Musumba, ekyo kyo kijja kuba kyamagero kuba olaba n'okuŋŋaana okukola yakuŋŋaana. Yaŋŋaana n'okukola ankuumira wano waka. Wabula ekintu kye yansikiriza kyali kimu. Okusabira ewaka ekyo kyo yakikkiriza kubeera yaŋŋamba n'okuŋŋamba kiki kye sikuwa buli kimu ky'osaba nkikuwa naye nga mazima amatuufu go omwami wange buli kimu akimpa mu budde ate we mba nkisabidde wali ku motoka. Ah, bas. Ati Steve, ezo sente zimpe, nsindikire mama mukyala. Ndeyana. Kyogamba nti sente sizaagala. Omukazi anti naye atuwa busente bwenza bineno bye tukola bintamye mwana. Ndeyana nawe atireka kutandika bizo ejo nawe ate. Gwe bakuwa sente obeera nazo wekka. Ndeyana nawe twagala kusima obusimi tasime bulajiwa. Sente zikusanga wano ng'otudde na butuuzi. Zabinta megolowoza siwulira bubanga kukwatirira yenna kukwatirira bintami. Hedena na webiriremu. Rekana ate kutenga bintu bya buba. Mudima kino twachogirako. Gogo kya obulamu bwe tuyimo bulungi. Nedda Steve. Yasasule nyumba gye tusulamu. Tulya bulungi lwa mukazi oyo. Oyambala bengwe mazima zoyambala kati. Budde buno fufuna kizike kijo kikulimu otudde butuuzi wa. Nedda Steve nze bintamyo basi ekyo tumugamba amazima. Ati deyana nawe bango omuntu omukulu kati tumugamba amazima tunaalyangawa. Ekitege we nali nkufuna nakunnyonnyola ne nkulaga engeri gye nfunamu sente zange nno tukkiriziganya. Ekitegeera gwe wali ogendanga wa Kiyibula nakuyingiriranga. Saa kuyingiriranga. Kyamala kulekawo deni n'oyoko gy' otandika okubeera nange. Naye ng'emize gyange ogimanyi kwetega bwetezi. Kati ngamba bukaseera kano mbu ate twawukanye. Nze Diana saa obulamu bwa kunyigirizibwa nze sisobole abo ebyo nze. Nze ndi musajja amanyi nze mbadde manyi nina kuba nga neetega bwetezi nga bibebi bireeta ssente nga ffe tulya. Steve nange ndi mukazi mba mpulira bubi nga bakwatirira. Sister Tina nze ndi musumba era mbuulira baka bafumbo. Njagala nkutegeeze. Omwami wo tomujeemera. Beera ng'osigala waka. Ne w'osabira waka Mukama abeera akuwulira. Gwefunanga akaddeko omubudde bwo obw'eddembe ng'omaze okukola emirimu gyo. Osabe. Katonda wafe agonza gye mitima gy'akanyavu. Ejja amayinja n'agifula egy'ennyama. Nze nzikiriza lumu nti Mukama ajja kumugonza. Ajja kukkiriza ogende ku chaaki. Sina kingi. Ajja kutandika n'okukola. Kansabe musumba. Mbadde nsaba naawe onsabireko. Sabire ku mwami wange nange nina kwongera mu nnyo amaanyi okusaba n'okusiiba. Nja kuteekanga mu ssaala buli kaseera kange konna nga kuteeka mu ssaala zange nga nkusabira Mukama agenda kukyusa embeera. Amiina musumba. Era nze nzikiza nti ebintu bijja kutereera. Amiina. N'ekirala Sister Tina. Musumba. Bayibuli egamba tuwengayo ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo. Kati Katonda ako k'onaaba ng'ofunye essimu yange ogirina.
birango waye chimuje chekumine chiwebwayo mukama sobogazi yansalozo mukama jakule ebinene nebyamanyi makago kana musumba echo chongenda chikola yes sister tina kubanya galo mami wanga atelele echo cho nechinabanga chetagisa musumba ngofunye yo kubudo solo kuitiranga ko wane waka nja kubiranga mpitawo nja kuchekinga ko ngabisanga ngataliwo tusabeko tusabire mu nyumba muno mukama chusembera manika tondo yoge tusinza wa amani lati wachi mulema all things are possible segera yonna bisoboka amina nze kwaka sasita vike katonda kole mine nebikunu nebya amani nebya unyisa amina akati musomba nja kufinda kuchakunyo banete yo ka juice baka sodo baka glass kamata utuzo tutukole na sister tina utuzi utuzo no tunywera utoka abado inayo kachaka lala akamere nakujye kare eh unaye kamere kare mapera kamere kare musomba kare mwana musomba nyanziza nyune yazege muna okujjo kunda bako munange fa basomba tuno kulambula indiga za fi banange bali mukama akuwa omukisa kuranga Solo mero olimbera nze go wadere bizitowa. Bizitowa. Hayo olimba gulawo gulawo. Nze omuntu abyetikabulu nako byetisewo. Nayo olina amanyi. Olina amanyi mchala gwange. Ero luji lwagala kukulema. Solo mero no ba munafu bunafu. Yabisobola kunema. Aha. Bulichimu mwechi. Tunda bulungi. Ngenda kwanguayo ku church sigenda kulwa. Ye nkali kikali. Ngenda kutunda. Kutunda kati no kutungula. Tobudivu da tunda bulungi. Nze solo mera ngabwo ngambye bwengendo okutunda. Sino carrot ne bilinganya bino mboga. Emboga ya 10,000. Emboga ya 10,000. Sisobola kuongera muko. Ah, tusera ba customer bajja kudduka. Eh kali. Pepper wa bibiri. Ono bilinganya wa 10,000 ne carrot. Tobambi tobudivu de. Si ya sisobola ku singenda kudibuda. Otunda bulungi mwami tine mukasente. Nyizo okutunda bubi. Tewera bile bei. Asi, yisola kuwera bila bei. Sinza kutunda bubi. Kuwa chenkani eno business. Chenkana nangi ibajani. Ase nyizo obutaba kwa atavulu. Kanyangwa yo kuchaji. Kari. Kewali uzimu. Gendo usabe. Na ye. Kade sagara gena na sente zino za kusuvula. Soko mpaka sumuza kwa kanzi zeyo. Adeka chodeyeka. Adeka na kachato genda kumalabudu. Nziteleke yu sagala genda na zo munaibu. Ngena zo kuchachi. Nja kutende wali lwanzeke mchimu eche kutu. Adamu nae mtu vya katonda bizibu. Oruso vane sente. Ntoyagala kuziwayo. Nyo ogendo kuri ya babi chani. Umoyo mtuku. Nga kulinye nga gamba wayo. Atikati kukungwata kumbu pasi wano. Nzembira nae wano mwene nyumba. Kale kati leta sentence tele ketu gena tanika business ya fe mpola kuwa nene mbela nze ntamia. Kana wate, hati business ije tusobolo tanika unawe. Tusobolo kwe iya. Kana we, kadi nze wantu nyo, yaba nina magiza kaso tanika business nze wantu nyo. Ngaru achi toji tanika. Nenguna wansobe, duini nga tonyume abulamu budi wano. Mbili chimu wechichi kusanga wano mazima, nina udayana, nungosa. Kati gw'omutwe gwo n'ogwa ngweza kukola ki business mazima nesigalawo neetagwa iye nawe tusobola okuyiiya tusobola okukola bayirawo business ya masaje tokola ku bakazi nga wenkola ku basajja tokiraba no naye atoyogedde point nga okula ebisajja nga nze wenkula ebikazi okitegeera kati ndowooza kino ekikazi kirimbeyo omwezi gwo nga gumu tukiggyemu ssente twongereze ku zino kansiterike ate nakyo kiyinza obutakiggyawo nekisiga nga kiyikkirayo nti waffe ku masajja nedda naawe steve nze ekikazi kyantama buli kaseera kyesomba wano bikana kale oba otyoga nti waye buzibu kansiterike ati noyingira noyoze ebintu sikubye mu matali ndayanaweleka twaye tuzanya buzanyi atwakiriziganyiza yingiro yose ebintu mwana Steve pozi nyingize gwe pozi
Boom, boom, boom. Yogeno kakanango waddeyo. Njagala genda nazo. Njagala kuongeramu wano kakapicho kabere kanji. Njakuwayo oluvannyuma nga nnyongeddemu. Kati leta ngene nzitereke ewaka. Eka kati. Lwaki atoddayo zimpe nzitereke. Ato otambula atoddeyo. Okubonna kwonoona budde. Ozunga atoddeyo. Nganze bbaawo. Meya kapiito ndi wano. Zitereke bulungi mwami teweerabira. Akanzi kuterekere. Kati tunda bulungi muleto dibudde ebintu. Solo mera leka kunkomekereza. Kyogamba nyinza obutatunda bulungi. Tunda nsangewo obusente nga bweyongeddeko tongereko. Gwekyo. Ekintu nga kinene. Gwekyoba omanyi ogenda kulaba enjawulo ya meya kapiito ne solo mera. Naye okwongeza sigenda kwongeza. Temuli kwongeza mwami. Sigenda kwongeza. Kubanga olaba bw'oyongeza kuliko kikumi kikumi ate amagoba oba ogagabi. Asigenda kwongeza. Teweerabire bbeeyi. Ebbeeyi njijjukira. Ebbeeyi bbaayi. Naye simanyi lwaki weerabira nnyo okumpa akafumi kaako. Oneerabira nnyo gwe bbaawo omwerabira bw'otyo. Solomera genda ku kyaki. Naye onsabirayo nve ku mwenge. Nsabiraako. Saagala mwenge naye maama. Bwe tunabona ova ku mwenge nga tusaba. Tujja kweyongerako n'enkulaakulana. Kakyala kale. Bye. Bye. Genda genda. Kale mwami. Obandabira. Bye Solomera. Bye Solomera. Kati. Yala miteke wa. Kimuza kwagani. Sura gana kufungira kumchana. Akasattiro basattira